Tweba zaba Bukedde TV okutukolera publicity. Bwati omulimi Nalongo Emma Naluyima omutuuze ku kyalo Bwerenga mu disitulikiti ye Wakiso, gwe twakulaze ku bbalaza ya wiiki eno nga yeetebye mu kazannyo kaffe ak'omulimi asinga oba muyite best farmer mu lufuutifuuti, bw'atendereza Bukedde TV 1. Agamba nti bulijjo abadde afuna abantu baasomesa ku birungi ebiri mu kulima n'engeri y'okufunamu ensimbi, naye nga tebasukka 10 buli wiiki ate nga bajjira ku program. Naye okuva lwe yalabikidde ku Bukedde TV 1 mu gataliko konfuufu kati tassa mukono anti bayiikeewe mbungi nga baagala okubasomesa ku bintu bingi byakola omuli okulunda ebyennyanja, okulongoosa olusuku n'ebirala. On average mu wiiki tufuna abantu nga 10 naye ngaolwo bali ku appointment ne mbasomesa bulungi. Naye kati amawulire endala agataliiko nfufu we gazze, twafunye abantu abasukka mu 8 olunaku lwa jjo lwokka, ng'ate bonna bajja bavaawa wawabala. Abo nno be bazze nga banoonyeza bunoonya, batambulira ku lupapula lwe baakuba mu New Vision. Abalala nga banoonya kyalo Bwerenga n'omukyala alima ebyennyanja, alunda embizi, alima alina olusuku. Agamba nti kati abantu be yafunye olunaku lw'eggulo nga baagala okuyiga basingira ddala bulijjo baafuna mwezi. So ne twesanga twabadde overwhelmed, abantu baabadde bangi, nabadde simanyi nti nkola ebintu ebiri extraordinary. Nabadde mbiraba nti yes mbikola bya bulijjo, naye I was humbled. Abantu abasinga bagenda okulaba engeri omukyalo ono gye yayolesa obukugu ng'alundira ebyennyanja mu bibaawo, ekintu ekibadde kyaludde okulabika. Mbadde mmanyi bya binnya naye kati ndabye bya miti, ate waliwo nekyenjize nnewo toba na makooko osobola okukola ebinnya byo, osobola okulunda ebyennyanja byo. Kakati eyo newaudde mukyalo eyo amakooko tegaliyo, labayo bano bokimoke. Naye kati bano bagakozesa ne bakola pond, bakozesa kaveera. Engeri gye balabiriramu ennimiro, engeri gye bakolera ku kifo ekifunda ne kiba nga kivaamu ebintu ebingi, omuntu yenna kyasobola kukola ki okufuna. Wookyamira okugenda ku faamu, bataddewo omusajja afuuyira ku ngatto z'abagenyi eddagala okuziyiza obuuka okuyingira mu faamu yaabwe. Mu kiseera kino buli muntu asasula 2,000 okulambula faamu eno, era abasinga bagenda n'ebitabo okuwandiika by'abasomesa. Abantu betusanzeeyo basimye Bukedde TV engeri gy'erowooza ku bantu ne batuusaako byennyini bye beetaaga, era bwe batyo ne bakubiriza ne bannabo okwenyigira mu bulimi. Neebaza nnyo Bukedde kubanga mu butuufu tujja kulemera mu bwavu oba mu mbeera embi kubanga twagala, naye si kubanga tukola ki tetumanyi. Ndyo singa twa tetubimanyi ne tufunye omukisa bikola ki obimanya. Nalabye omulimi ono ku TV ya Bukedde ng'omulimu gwe yatandika gwampadde challenge y'amaanyi nnyo, ne gundaga nti tukyalina obuzibu mu ndowooza zaffe. Twagala okwebaza nnyo TV yaffe ya Bukedde olwayo ebintu byonna byezze tutuusaako, tuyigiddemu ebintu bingi nnyo. Amaka ag'omutindo ntegedde nti kino kikisaana okubeera amaka ag'omutindo, kubanga amaka ag'omuntu gasaana okubaamu emmere ate nga galina ennyingiza. Abamu ku be tusanzeeyo bategeezezza Bukedde TV nti baludde nga balunda ebyennyanja mu ntobazi naye nga tebabifunamu olw'obutamanya, nga kati oluddayo bagenda kukyusa engeri gye balundamu kuba ennunda empya ne basomeseddwa ekekkereza ensimbi. Twasima ekidiba ky'ebyennyanja ne tuteekamu ebyennyanja bino ebintu nebikola ki nebirya ebyennyanja bye twateekamu. Kubanga mbadde n'ebyennyanja pondi zino enkola enkadde beno ne naye nga tebikula. Tulina omulimu munene, tukyalina a very big challenge okutraininga abantu ngaffe oba nga nation ng'eggwanga. Ffe tukoze ogwaffe, kati kiri gy'oli okwesalirawo oba osigala oli mwavu oba okuyingira obulimi n'olyanga omwami. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1. Kali sweet. Mzee acha kuti.